naye kyenina kyenkuwanze mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaresi tambula. Brenda, you number one. You're welcome. Nakato, you're welcome. Nabagala Sylvia, my daughter, you're welcome. Yatambula ngaka. Josephine Babirye, you're welcome. Atendereza yatambula ngabo. Jennifer Margaret, oli muzungu. Jennifer Maggie, oli muzungu. Akalia Magwa, you're welcome. Amanda Kalema, Kemi, you're welcome. Prose, Sarah, Sylvia, Madam Irene Kamara, you're welcome. Jamie, Kate, you're welcome. Ronald, bamikwano mwebale kujja mwena. Joan, Julie, you're welcome. Muhindo Julius, Stephen Kaganda, Nachimera, bamikwano mwena mwebale kujja. Share the video. Nsanyusa okubalaba. Captain Agaba, you're welcome. Nsanyusa okubalaba mwena abooluganda mwebale kujja. Njagala tudduke emisinde emizibu. Elizabeth Anderson, John Moriwa, Bobby, Claire, bamikwano mwena nsanyusa okubalaba mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mwebale kujja. Mbaniriza nnyo. Feel at home. Katonda nga bwali omulamu, nzikiriza nti olunaku terujja kukusala bw'oba ozze ogenda kufuna byonna mu Bible and Politics, ekigambo kya Katonda okusaba. Njagala kwebaza Katonda omulungi ow'ekisa atubeereddewo. Mukama atubeereddewo, bingi nnyo bye tuyitamu naye Mukama atubeereddewo. Mwebale nnyo ababaddeko eggulo. Nafunyemu awo nengenda nga tetusabye naye wakiri program yabadde ewedde, buli omu n'osabira gy'oli. Mwebale nnyo okubeerako. Nzikiriza nti Katonda alina abantu be yayogedde nabo okuyita mu kigambo kye. Njagala kwebaza Katonda olw'ekyo. Njagala kwebaza Katonda olw'abantu mwenna Mukama baasisinkanye okuyita ku program eno. Leero nfunye obujulizi bwa Princess Bagaya. Mukama amukoze bulungi, agenda atereera. Mukama amujjanjaba era tumusabira, twongera okumusabira Princess Bagaya. Bible egamba nti Katonda ye kabaka w'abakabaka, olw'okuba ye kabaka w'obwakabaka bwa Tooro. Princess Bagaya yabeerawo nnyo mu biseera ebizibu ennyo Tooro bye yaliwo nga King akyali muto, nga Princess Bagaya yaliwo, n'abatonotono abaaliwo ne bafuna ekizibu nga Kijanangoma attiddwa, obwakabaka ne buyuuga. Princess Bagaya yayimirirawo nnyo. So bwe tuba tusaba tujjayo ensonga ezo zonna ne tuziwa Mukama, tumugamba Mukama jjukira omukyalo oyo bwe yabeerawo nga kabaka muto, nga kabaka mwana muto. Oba mba mmenya etteeka ly'Ettoolo simanyi, naye ng'ekituufu yaliko omwana omuto ne mmulaba ng'olonze ndi mukulu. So Princess Bagaya nga y'omu ku beetooloddwako ensonga n'asobola okuyimirirawo kaba ng'obwakabaka oli omukulu bubeerawo. So njagala kwebaza Katonda nti Mukama atandise omukola ebirungi, obulungi obutayogerekeka. N'obujulizi obulala bungi nnyo. Mukama asumuludde abantu. Kanso wa Mary twongera okumusabira, mwongera okusabira Kanso wa Mary embeera gy'alimu.
tuongere okubuulira mukama amusisinkane Kanso wa Mary tumusabira n'okumujjanjaba muba musobola asobola omujjanjaba. Waliwo omwana omuyangambye bw'ati akola ku mafuta ku pampu y'amafuta yagambye mukama nti mukama sente zengenda okukola olwaleero ng'amagoba zengenda ofunako ng'omuntu njagala nziweeyo n'afuna emitwalo gye ebiri egya Uganda n'agamba oba nsula enjala kansula enjala n'aziweereza ku ssimu ya mukyala wa Pastor wa Mary n'agamba nange ekyo kyensobodde okukola. Mwana ali Uganda akola ku pampu. So bambi mwena kyemusobola bamikwano tukwate twekume tweyimirire feka na feka buli omu yebereremu buli omu abereremu munne tusobole okusomoka wano we tuli. Byennyina bingi nnyo naye kanzijawo Maureen Skin Care. Bw'oba olina ekizibu ky'olususu kyonna Maureen Skin Care kyekyokuddamu mukooneko ajja kukumalira ekizibu kyo. Ennaku zino nga bbiri mbadde nnyina ekizibu ku Saturday sawa zaatano bwe nava wano nali nnyina classes nesiberako ku internet paka neggulo era saabaddeko kuva sawa 11 paka ateera ku makya almost ku makya. So nembanga munoonyeza bangi ne mutanfuna ngenza okuzzaako essimu nga messages nyina mpitirivu, so sinabazimalayo zibadde almost 600 plus naye nja kuziddamu ekanashuwa yunja baddamu mwenna naye message nyingi bwe mba sinakuddamu nja kuddamu. Message zibadde nyingi sibaddeko abamu bakubye direct pastor bakukutte wagenze investor akuyise tonaddamu kudda ku line bannange gye ndi fine era ndi okay. Now njagala ngende mu bintu bingi nnyo simanyi oba nabimalawo bannange. Politics mungi, Bible kwata wowandiika olwaleero ennaku z'omwezi ziri 18 omwezi ogw'ekkumi omwaka ogwa 2021. Yes, wandika ekitabo kya Marko 12 okuva ku lunyiriri olwa 38 okutuuka ku lwa 48. Eggulo twalusomyeko ne tukoma waggulu eri kwa 3. Kati tuvudde kwa 38 tugende ku kwana munyawe Lusembera. Twagala okulaba obunnanfuusi obuli mu batukulembera, obunnanfuusi obuli mu gavumenti ya Museveni n'abakulembeze baffe mu Uganda. Ogenda busanga mu kitabo kya Marko 12 okuva ku lunyiriri olwa 38 okutuuka ku lunyiriri olwa 44. Njagala okujjawo ebintu bino bingi jjo nabadde ndi mu Bible sabadde mu politics. Waliwo abantu abanziguddeko lutalo nga njogedde ku Zahara ow'e Kenya. Bannaye bwe tujja wano ne twogera ebintu tuba tetulimba. Nze sajja wano kunona following. Najja wano njogera ebintu abiwulira nga birimu amakulu ajja abiwulirize ate abiteeke mu nkola. Era njagala kwebaza Katonda nti abantu bangi ababitadde mu nkola bibayambye. Olwaliro His Excellency agenze n'agenda akyalira Honorable Segirinya ne banne ne Honorable Sewanyana. Muwulidde ebigambo byayogedde nga avuddeyo. Agambye waliwo ab'ebimotoka abayogera abajja ne boogera ne bagamba bwe baba bavuga ebimotoka byabwe mu kkubo nga bajja waliwo abantu abaagala obbatikka emmundu babakwatire ku road block eziddako. Bwe babakwatirawo vidiyo nno netandise nja kusembyayo kyawandiikibwa. Bwe babakwata babayimirize nga ababaaza bagire babasange n'emmundu bagambe nti aba NUP be bazituwadde okuva e Kenya. Mujjukira nga nayogera ekintu ekyo nakyogera jjuzi lwe nayogera ku Zahara. Abanvuma ne banvuma. Zahara sinanze kyemwagaza. Era nandibadde simumanyi senga tebadde information nti waliwo abalumirirwa. Nze siberangako Kenya. Okitegedde. Zahara sina kyemwagaza. Naye information, credible information, His Excellency agiina. Wakichenga, wakireeba. Kati mwenaba NUP abaddukirayo nammwe abalina be mwajje ewa Zahara ne mubaleeta mu diaspora ne mubaleeta okusinga bali US ne Britain, Canada, Sweden,
mwebereremu nga Zahara ye yakuwa omuntu oyo gwobeera naye move consciously ekyo ekibondo kye kyakimbugwe kye batendeke emmundu era balina n'abaana bagala creating obuyeekero bwabwe nga babuteeka ku NUP eyo nno topic mpanvu kubanga ndowooza esaana ngikolera olunaku lulamba nga teriiko kintu kirala bagala omuntu bamutike mundu mu kimotoka eri road block eddeke emukwate yagambe bangambye mbuno ebintu mbitwala amagere simanyi bagenda bijjirako wali egindi mbuno bya Kyagulanyi nze mbirese ndowooza bya Kyagulanyi bamukwate ate namwe ab'ebimotoka mbabuulya namwe ab'emmotoka aba basajja tebaleka bujulizi kubanga bakimanyi ojja byogera enkya koosiruwala n'okigwamu oweddi aba basajja bakutta nkubuulidde oyo omukazi Zahara nabagamba bwento oyo omukazi Zahara mukomugenzi Kibirige Bulayimu gwe baziika mulimbo omugagga wa Africana era omuntu yabadde anvuma mu kabokisi k'omuntu omu yamugambye nze ogw'ogulenzi ngumanyi gubeera ku Facebook gwasama gulenzi gwa NRM abo babloga NRM yabagulagula dda gwalya sente nnyingi nnyo eza Museveni guvuma Zahara atubeereddewo Zahara nze we nabeerako e Kenya yambeererawo mbabuulira aba basajja kwogeza n'olya sente zaabwe mbu bakuwadde otransporting emmundu bwe bamala bagenda kukutta kubanga bakimanya amazima gajja kuvaayo gajja kuzuuka abo tebaleka bujulizi ngenda kuyogerako ono faaza ono we Masaka Richard who byahu faaza bamuliko mbuyata omuntu yamutira mu poliisi faaza yayitawo genda mu poliisi attireyo omuntu osi yaliwo omuntu faaza yalinnyako ku poliisi mu basajja mmwe naye omusajja baali bamutumye akole ekintu ewa faaza n'atavaayo kati olina omusajja mudde ajja byogera kati omusajja olwamutwala ne bamuttira mu kaduukulu ate ne bagamba oli mbu ye yamuse abo tebaleka bujulizi laba Sebulime nze njabbawo ebyokulabirako Sebulime bwe diiru bwe yagaana ne bamukuba amasasi ne bamutta order from above kati lwaleero batugambye mbu oli owero diiyo yamukuba Paulo Sali bamusibye emyaka 2 ani yakubira Sali essimu ekyo kyekikulu ani yakubira Sali essimu omukazi eyaliwo abantu abaliwo bagamba bwe bati babadde bamusibye empingu nga bamutadde ku mmotoka omupoliisi omu n'afuna essimu nadda ku bbali n'akwata essimu banne baba basimbula n'abagamba ode ekyuse ne bamujja ku kabangali ne bamuteeka wansi ne bamukuba amasasi ani yakubira Sali essimu oyo tebamudisikasinga Sali mbuno bamusibye emyaka 2 Dulalugyali eruzira Dulalugyali mumanyi Dulalugyali mumanyi Dulaluwa wali gwe bagamba mbuno yatta kazini oyo ke bamaze omusalira temugenda kuddayo mulabako ekiro ky'olwaleero agenda kufuluma ekkomera oyo Sali ekiro kyaleero ateeka okufuluma eruzira bamuwe uniform ya UPDF bamuteeke mu barracks abeere yakole mbabuuliridde wano Sali aba basajja bazibu nnyo ifuna nti ani yakubira Sali essimu n'amugamba nti oyo omusajja mu mukuba amasasi oyo yali safe bamuprotectinze omusajja eyatta muka Kiyingi Dr. Kiyingi gundi oyo Jimuwezi gwe yagula temuka Kiyingi bamuwa butwa ku kooti ne bamugulira KFC n'alya olubuto bamugera basi egenda kusimba ne bamugamba dia tugire basi teyimirira basi olwasimbula ku kooti sajja atuuka mu basi ng'olubuto lumuluma bannange enfa muyimirire basi yekomera teyimirira okutuuka eruzira ng'omusajja mufu okitege abo tebaleka bujulizi gwo w'ekimotoka geza ovuge mundu mbuno ya NUP ojja kulaba mukazi wo n'abaana waakiri bakutte ng'ogaanyo givuga okusinga okukutta ng'ogivuze nze nkubuulirira wano abo abasajja babi batandise okuliyetinga obuyeekera Zahara alina kyamanyi Zahara mwannyina wa kitatta bwe bakugamba nti Bulayimu yagambye bw'ati bwe yali afa yalama bw'ati ebyange ne bakazi bange byonna mbirekedde Jim Muhwezi
wakiteeba wakikenga jimuhezi kitegeeza yali e Kenya lwakuba bino ebintu mubitunuulira wano sajja yanvumye nansinisa ebinnyo nanvuma akawalaata nanvuma naye byenjogera mbitegeera siri mutamiivu sinywanga ku mwenge His Excellency Kyagulanyi olwaleero abyogedde ebintu bingi nnyo nnyinza n'obutabimalaawo byenjagala okuyogera leero naye ekyo mbadde njagala nkinyikize bulungi oyo mukazi ali connected Kimbugwe balamu ennaku zino zonna ebiseera awo emabega wiiki nga 2 oba emu zonna zimaze Kenya balamu abadde Kenya n'ogwo ogutamiivu nga bwe guzungayo nga gwo gugendayo ne gudda naye balamu abadde Kenya misana na kiro His Excellency akyogedde fe bwe tubyogera mugamba tetulina byakkola bannange nina ebyokkola kambabuulire nina ebyokkola biyitirivu nnyo bwe nzija wano mba nzize kuweereza si lwakuba nti bbula bikola sina byakkola Zahara asula Mombasa ekitundu bakiyita Bambuli awali Bambuli gundi Bambuli ayina akawooteri mu kitundu bakiyita ani near the church called Pastalai ku stage bagiyita Pastalai Nyimberi Pastalai church ayina business ya hoteri naye ng'asula Bambuli oyo omukazi bw'omulaba dduka oyo mukazi yasonzesaako n'abantu ssente n'abagamba mbu ayina omusawo omukugu ennyo e Mombasa mbu basonde ssente mbu simanyi asabye biki simanyi eggi lyaggonya embaga y'embaata simanyi biki mbu no bagenda kuloga Museveni n'alyoka alya ssente mbu agenda kukubisa Museveni laddu simanyi agenda oyo mukazi kansirike mbalekereza Zahara wammwe now ekintu ekirala kye njagala okusookera okuddako kiri kyagundi Museveni nsanyusa okulaba wano omanyi Museveni ennaku zino ti mbu Museveni ayagala kusalako Janet Mutwe mbu nampa information Museveni wamasalako Janet Mutwe gezo osaleko Janet omutwe nga Janet ampa information yangambye bwati ennaku zino Museveni egundi ani meeting ajula ziteeka mu toyi nga tewali alabika meeting yasembayo gye banjogerako ne boogera ne badiscussinga mbu Museveni buli kawungeeza ayomba ne muwayo essabo lyange essabo nuclear n'embase ya Turkey ebyo ebintu bisatu nakati akyabiyombera buli wabeera abeera atolotomanga Sseggwanga enywedde amanaabeemu omanye edda twanaabiranga bweru mu kataasa mwene munaaba ne muyingira okulya Sseggwanga nejja nenywa mu kataasa ako olumala okuganywa negenda ng'eyomba kyokka nze gwe muwama n'abeemu egenda ekukkuluma kati buli wabeera abeera akukkuluma ne mubuulira omwana essabo lyange omwana n'akola bw'ati kati ku Saturday meeting eyaliyo yalimu abantu aba bagituulamu aba naye nayo njagireeta Museveni ogwo ogutamiivu ne Kibuule ow'emukono basatu Museveni kati ne bwaba mu mmotoka nga alisiivinga simu waakiri asooka n'agivaamu takyalina gwe yeesiga abamukuuma abakola batya bonna takyalina gwe yeesiga naye Museveni kakutanda n'omala osalako Janet omutwe ojja kundaba gezo osaleko Janet omutwe takyamwesiga yagamba n'owaayo ebintu byange ku lw'omukaaga meeting eyaliwo njagimanya naye ng'ayomba twamusuuza ekintu ky'okkuba embase ya Turkey okweexposinga essabo lye n'ebigirimu ne nuclear ne Congo gy'amutwala ebyo ebintu buli wabeera atolotooma ojja kumpulira musajja gwe teekawo abiri ate nsanyusa okulaba kweno puroguramu kwali ekirala nga sinagenda mu puroguramu eri Besigye n'ogugurupu gwammwe ogwo mwekambabulire kino ekintu kinene okusinga bw'omukirowooza mulaba mutabani wa Museveni bwe yeegiraagira bwe yeepositingisa mbu simanye gye erisinga lya Africa simanyi bwe batampa ssente ngenda ku resigninga njagala simanyi obuwumbi 7 mu 6 mu kimeka
bwe batampa ngenda ku resigninga nyina okukozesa amagi simanyi mbuno okukolera amagi mumanyi kye bitegeeza yakutereddeyo akatambi nga simanyi mbwanga abasirikale nga bazina n'agamba era omusumba omulungi bw'aba mu ndiga ze zisanyuka era ziba zimumanya erinnya nga naye zimumanya amazina balekere AK47 gwe abakukuuma babadde n'emmundu nga balibbo tebayina balekere AK47 mwana gwo waliwo wa UPDF agenda okukuba essasi mu mutwe nkubuuliridde wano mwana gwo ogenda kufa ssasi ekyo nkikubuulidde ne bw'onoobajjako AK47 waakiri ali kukuba bulooka mu mutwe naye mwana gwo oli mufunze nkubuulidde ate bwe njogera muza nsaaga mwana gwo bagenda kukuba essasi mu mutwe waakiri omusirikale ali kukuba bulooka mu mutwe ate gundi teyafa ejjinja John Bosco Ariongo ono wa wano ku gundi ku mini price John Bosco Ariongo omwana yamukuba bulooka mu mutwe ate yadde engulu mwana gwe bw'oba ogamba nti UPDF ekwagala balekere emmundu lwaki obajjako emmundu gwe abakukuuma babadde bazirina abayimiridde eno balina ziri za ikaliba bali bo tebayina balekere emmundu olabe nti no tebakwagala era gwe mwana gwe ne mu bizibu bya Uganda toliimu bagenda kusootinga nze nkubuuliridde wano wamawulira Besigye waliwo ekintu ekimutakula bannange Besigye jonna bagamba tukole bwe tuti Oboya muli ati atubaddeko ebyo ebiseera byonna ng'agamba bw'ati simanyi ffe aba NUP nga ffe bawalampa njagala ombulire musajja gwe Oboya muli ati ali serious nnyo nga n'akalulu wakanoonyeza mu bigere tewayambala ngatto ewuwo mu kitundu kyo wavaayo ababaka ba palamenti bameka tutandise mwenanga bwe mwesimbawo ewuwe Soroti simanyi wavaayo ababaka ba palamenti ab'opposition bameka Mau eggulu wavaayo ababaka ba palamenti bameka Besigye Lukunjiri wajjayo bameka abali ku mulamu ogw'okujjako Museveni lwaki temuddeyo ne muwugira ebitundu byammwe Bobi Wine yo bwe yajja ewuwe yawangulayo tugendedde ku results zammwe ewuwe yawangulayo n'asinga n'ababaka ba palamenti thank you so much amuli ati wajjayo ki olina ababaka ba palamenti bameka twagala gy'ozaalwa gye wali amapeera n'ebikajjo n'ezibuligi walya buligi z'abanno mu kitundu ekyo kikolera ki wajjayo ababaka ba palamenti bameka kati nga temunnaba kutunyumiza Buganda mugende mubuulire enjiri nga mutandika n'abeewammwe Bayibuli bwegamba n'abuuliranga enjiri nga ntandika n'abeewaffe buli omuddayo ewammwe tujja kusisinkana ku national level musooke muddeyo muddeyo ewammwe Besigye oyinza tubuulira kiffe Buganda tukikwate ng'erukunjiri tebakikwata Oboya muli ati otubuulira kiki Buganda tukikwate ng'esoroti tebakikwata ekyo kye muba musooka okutubuulira Mugisha muntu entunga mu wajjayo ababaka bameka nga ne Karuhanga gwe wasangayo wamusuula Karuhanga teri muntu annumanga Karuhanga ne Mwiru abo babiri buli lwe mbalowoozaako ne ono omukazi gundi ow'Ekasese omukazi yali akyali mu supu Winikiza buli omu sookoddeyo obuulire enjiri ng'otandika n'abeewammwe golowooza nze simanyi Luzungu Oluzungu njadduleeta emyaka ejijja mu maaso mbuulira enjiri nga nsooka n'abeewaffe ab'Oluzungu n'ab'Olunyankole mu nninde nkyali n'ab'Oluganda ab'Olunyankole nzija n'ab'Oluzungu nzija n'abuuliranga enjiri nga ntandika n'abeewaffe Besigye sookoddeyo erukunjiri otuleetera ababaka ba palamenti mukimanyi Western Uganda esinga region zonna ababaka ba palamenti twalina aba Western bameka twalina oyo omusajja Kakulugu simanyi Kakulugu gundi oyo mulema tumukunde twalina gundi ani Mugisha muntu twalinako Kabuleta Ebunyoro wajjayo bameka mwe basajjamu bamutuyita basiru musooke eyo kati gwe wulira Besigye kiki kyaliko abantu bano baali bakwata ekintu nga buli lwe tuva mu kalulu Besigye alina okuzzaawo ezisaasaanye mu kalulu astaginga yaawo okwekalakaasa Kayihura n'alyoka gira tiya gaasi ne bakola budgeti Besigye yagamba yakola ku commission mujjukira nga Besigye ayogera
nze sina business nze nkola commission era n'amafuta nkola commission ne kutiya gasi Besigye yali afunako commission kati kuluno tuganya ogendayo bafune commission police obwavu bugitta Besigye obwavu bumutta bali balowooza tugenda kukola bye bali bakola bakubetiya gasi bano ne bakole budget awo twagaana kati Besigye yalazimu kuba ayagala commission mbu mu weeks 3 tugenda kwekalakasa na Uganda buli omuntu ule wosirika linde eki sirika na Uganda tojja kukubo sirika mu musirike Besigye yakugamba ye centers kola ku commission taina business ndala mbu mu total afuna commission kutiya gasa abadde afuna ko commission kati commission yabuze gumubagudde musirike Besigye ojja kutunda waawo ekasanga ati odeye jindi erwa kabengo daye rwa kabengo wakiri bobo togenda kuddamu kuttisa bana babandi togenda kuddamu kuttisa bana babandi nga ofuna commission wakiri omuntu afenga afira mu byaddala bya kununula gwanga si bya kiwanyi gwe ne Museveni byotumaze ebisanja bina ogenda tukolera ki mu kisanja otugamba otya nti Kyagulanyi alemereddwa mu kisanja kimu ate nga ffe tulaba Kyagulanyi atukoledde gomanyani yatuliberatinga omanyani yatukalubye ebyenyi omanyani yatuleeta wano omanyani yatuzuukusa gobu wagenda okuleta waleta ba Ingrid tulina we banno ate bya Ingrid biwanvu ebyo byo siyagala bigendamu wini byanyuma ye yabingamba nanti nange ndi abroad wini byanyuma yabingamba sigenda bigendamu basajja mu mutwe esonyiwe wali ekiteeka kino ekijja kino ekya bail ekyo ekyokujjawo bail bateesa bwe bati mujjukire etteeka lya togikwatako bwe lyali ababaka baffe bakola kyonna ekisoboka ne babakuba ne bakola batya yo NRM ekola bwati mujje tudibatinge kubanga era bwe tudibatinga wankano bwongo naye nga bo bamaze dde okukiyisa cabinet yamaze dde okukiyisa nti kiyite bajjewo bail nze bannange bail eyo njirimu emirundi ebiri bail mugireke eyite bwe bagiyisa mugireke eyite yegenda okusiba abantu abo bannange basajjamu mugiyise naye NUP yegamba bweti tetugenda kubeera mu debate y'okuyisa kubanga era ne bwe banajja batono ate kya bulijjo kiri ku record opposition yesinga obwongo mu parliament bire byonna biwulenge obwongo buli mu lubuto gwe mpayo omuntu wa NRM omu alina amagezi mu mutwe ng'otandikidde kuolanya noddako namba 2 oyo omukazi oyo Mukamagogo oyo deputy speaker Mukamagogo njagala ompeeyo ani ayina nabonga kwebali mpayo ayina obwongo mu mutwe mumpe nabbanja mpayo ayina obwongo mu mutwe ani kati yo NUP bwegamba bweti tetugenda kutuula mu debate eyo NRM etuule yokka ekiyise kati bo Besigye bakola bati abagala commission bagamba bwe bati if opposition bwetatuula ku debatinga Besigye bagenda kikozesa ng'enkwaso bagambe bana Uganda NUP eganya okutulwanirira mujje tugende ku street tugire twerwanirire Besigye ayagala commission watiya gas bannange temugenda ku street namwe ab'ebulaya nabalabudde nti babaleetera obutwa abagenda okuyimba nga 23 batuuse kiro sibwe kiri batuuse kiro mugende eyo anti mwabakimene ku kisaawe ne mugende eyo bagenda kuyimba nga 23 simanyi ekivulu kya 23 batuuse kiro mweraba ffe twakoowa okukaaba temutubikira mbabuulidde kati awo balubega mukaku baagala kuyita bantu mulaba tebatulwaniridde tugende ku street tulwanirire bail mugireke eyite kubanga yegenda obbakwata eriteeka lyennyini lye tugenda obbasibiramu bino ebyekiyayimbu simanyi mwe mujja kugendayo okuwana mbu mulwanirira Honorable Sewanyana simanyi Segirinya mubaleke bafiire mu kkomera tulaba nga banafiirayo Museveni agamba bwe ati yakwata bali ayogere ne His Excellency Kyagulanyi agamba Kyagulanyi bw'aba ayagala nteba MP be ajje twogere Museveni tasegirinya
muka Segirinya tugambye Segirinya agambye tugume ati kakati ffe tukabaki Segirinya omukazi atugambye Segirinya mugumu atugambye ya alinye kumanda alinye ku muliro ebigere biyidde naye anywezezza alinye kumanda ate gwe okabaki Segirinya agambye mugumu tugenda kwogera na Museveni ta Segirinya batte eryo etteeka mulireke liyita oba liyita gye tujja bakwatiramu nga beba ate bangi aba eryo etteeka lijja kuba terina bakukwatayo wa NUP lijja kukwata wa NRM mbabuuliridde wano abantu bangi mu NRM Museveni bayagala osiba bangi bayagala okusiba baleme na kwogera kigambo neki yadde ekimu bwe kiti mulireke baliyise naye kyembakutira mu bintu bino temugeza ne mugenda ku street Besigye mumuleka abulwe commission atunda awe kasanga ati Besigye ojja kutundawo olimba ate ani anaagula Lwakabengo oyina kutunda awo odde Lwakabengo musajja gwe oli mubi bane mbabulire Besigye mubi era nze nzikiriziganya n'aba NUP obutatula mu kidebate ekyo kubanga ne bwe banakituulamu obwongo babulina be bajja okudiscussinga be bajja okudebatinga kati awoolanya agambe abagamba nti nno yes mugambe awo NRM yonna egire bagambe kiyise ebbeire evuddewo mugireke eveewo ejja bakwata eri teka lye tugenda okusibiramu Museveni abantu basse eri teka lye tugenda okusibiramu muka Museveni okutta omwana Susan Magala n'okutta oli omuwala oyo mukazi we muwala we gwe yatta muka Kalugire Musesa abaana baffe tusirise mujjeewo bbeiro mujja kulaba ebyo sibimaliriza Father Richard Mugisha ensi yonna ekimanyi Father Richard Mugisha tatanga ku muntu naye abamu kummwe muli surprised ku kintu ekyo naye ffe abamanyi Bayibuli n'abamanyi Museveni ekyo tekitwewuunyisa Yezebeli ne Akabu batta bannabbi ne badduka ne mu ggwanga omusajja omu mu gavumenti ya Akabu n'akwekako bannabbi 50 n'abakweka mu mpuku n'abaliisanga akawunga n'ebijanjaalo ne babanoonya nga tebabalaba ng'eri yaliira ku nsiko nga bannabbi ba Katonda Akabu abasse Akabu yabatta Akabu bwegenda osome Bayibuli Akabu yatta Sipuliyano Kizito Lwanga Akabu natta Yona Lwanga Akabu natta Muzaata Akabu natta Kagwe Masaka Akabu natta bannabbi natta ne nabbi omuto Gideon mwe abatasoma Bayibuli mwemwe mutya naye we byatuuka kato Akabu bwe yakola ebintu ebyo olunaku lumu Katonda yatula n'akola bw'ati n'agamba Akabu mwadde chance eyenenya agaanyi genda osome Bassekabaka ekyo Essula 19 Bassekabaka ekyo okubiri Essula 19 genda osomewo Katonda yatuula n'agamba bw'ati olunyiriri lwa 22 awo ojja bisanga awo yatuula n'agamba bw'ati Akabu asusse Akabu mukole ntya leero sagala Akabu asulewo Akabu mukole ntya bulijjo muwogerako omuzimu ne gumugamba nze musobola nagubuuza ogenda kukola otya ngenda kufuuka nnabbi ow'obulimba mu kamwa k'abannabbi be musindika agende era musigiriyadi agwe namugamba gwojjo kikola kirira omuzimu ne gukkira ne guyingira mu kamwa k'abannabbi be buli omu n'amugamba genda olwane over genda olwane omuzimu gujja yingira mu kamwa k'abannabbi be gumugambe genda e Dubai ku mwoleso gwo genda osinga ennyonyi ejja nakugwa mu mazzi ejja kubulira mu bbamudatula yango Museveni obulweko amalaalo Akabu nkugambye Akabu yalina mukazi we nga bamuyita Janet Kataha Museveni Yezebeli bali bamuyita Yezebeli oli bamuyita Janet ono wakakati gwe bayita Yezebeli byonna bifaanagana bonna be bamu yatta abantu
kati mwe abatasoma bayibuli mmwe muti ebyo banaye ne Father Mugisha bamunonye ne Mugisha bamunonye tukimanyi bulungi Mugisha bamulanga NUP. Njagala osatubuulire nti Mugisha yasooba n'agenda ku poliisi n'akwata ku poliisi wabaawo omusirikale gwe bayita custodian yaba ayina ebisumuluzo byekomera yaba ayina ebisumuluzo bya amura mwe batereke emmundu. Njagala osi we Masaka tugambe nti omusajja yasooba n'atubbako ebisumuluzo n'aggulawo ekkomera n'attirayo omuntu abo nja kukkiriza nti Father Mugisha bamutwale. Naye bwe muba mwanoona omusibe ewuwe ne mumutwala ne mumuttirayo basajja mmwe temulina kye mutugamba. Temulina kye mutugamba wabula ekkanisa esirise Kazimba Mugalu bali mukutta abakatuli kyosirise. Kazimba Mugalu bw'agenza okuvayo agambye bw'ati nga tujaguza emyaka 6 egy'enkereziya anti ayina ekigundi ez'enkereziya buli muntu alina okusonda emitwalo 6 osobola n'okusondera generation ezitaliiwo tusobole okusasula ebbanja lya Church House. Ye Kazimba Mugalu okumulabako mu mawulirizi ba ssente. Ye Kazimba Mugalu okumulabako era ne CBS n'ekiteekayo n'ekitambuza ow'ekitiibwa Kazimba Mugalu asabye bannayuganda asobole okusasulirako abantu nga 6 buli muntu omusasulira emitwalo 6 tusobole okusasula Church House nga tujaguza emyaka 6. Wali badde osooka ne weebuuza emyaka 6 walikoze assessment ekkanisa erina kyekyusiza obulamu bw'abannayuganda mu mwoyo ne mu mubiri. Emyaka 6 kyebadde olina okujja otubuulira bwe mubanga emyaka 6 musoloozezza ebirabo ebiweebwayo n'ebimu eby'ekkumi ne mubisolooza ne mumalako emyaka 6 nga baba banja ebirabo bye musoloozezza emyaka 6 mubiteekawa. Bwe tuyogerako nga mugamba mbuno tuli babi mbunze nsasulire Ebeneza nsasulire n'omwana wa Ebeneza gwalizaala emitwalo 6 tusobole okusasula Church House. Musajja gwe ng'ojaguza emyaka 6 simanyi mbweze ekkanisa ya Uganda obadde olina kukola assessment spiritually waliwo impactation mu mitima gy'abantu ekkanisa gyereese mu bantu. Abantu bamanyi Bayibuli abantu bategedde Katonda. Ekkanisa erina ekintu etaasizza abantu okuva mu kufa naye agambye tusonde ssente. Kazimba Mugalu oli musajja katulabe mu maaso ga Katonda bw'onoogenda n'ebiwandiiko bya Church House Katonda n'akuula engule n'agamba mwana wange olwanye wanunula Church House. Church House ne bwe bagitwala ennamirembe ku kasozi ne bwe batwalawo ne bazimbawo ebbaala naye nga Katonda wabuulira abantu ne bafuna Katonda mu mitima gy'abantu Katonda akubala nti omuweereza. Yesu yasabira ku lusozi mu nnimiro y'e Getesemaani n'atwala abantu okubeerawo kwa Mukama okukyasinza okunyumira ba Peetero kwali ku lusozi. Yesu n'akyusibwa n'okukyusibwa ekyambalo nkikyusibwa kkala. Musa ne Eriya ne bajja nga bali ku ttale gw'otubulira Church House nga bali ku ttale. Peetero n'agamba bw'ati Mukama okusinziira ku kyempulira tubeere wano tuzimbewo n'ensiisira endala tukuzimbire wali eyiyeemu tuzimbe eya Musa ne Eriya naye ku kyempulira saagala kuva wano. Olwaleero ne bwe bakwata akasozi namirembe ne bakazimbako loogi ne bazimbako ne kirabu esinga obunene. Katonda tayinza kukikuvunaana gavumenti bw'eba ekitutte kireke ekitwale. Buulira abantu enjiri etuuke mu mitima gy'abantu onunule obulamu bwabwe Katonda ajja kuwa engule etalina alina. Naye bw'onodda mu kulwanira Church House gwe buli lwolabikako ssente. Omuntu ayagala okukuleeta ensi ekulabeko alina okuba ng'alinawo koyini. Bwe njogera nga mugamba ndi mubi. Abasajja ba Katonda mutusobedde. Naye Yesu yabatusomesaako ngenda genda mbyawandiikibwa. Yesu yabatusomesaako. Kati nabadde ndi awo nga ndaba Mondo Mugisha. Bannange mwenna abalokole. Bapasita twegategate. Bishop Makumbi ali kitalya. Bishop Makumbi ayina ebizibu ebyamugwako awo essente bamanerenda simanyi Bishop bamusibye. Bishop Makumbi owa Healing Center Luweza. If you can toyinza gaba kintu kyotayina. Healing Center tesobola kuhealinga the priest.
owa healing center kakati egenda ku healing ani basajja mmwe uyu musajja Makumbi waliwo musajja yamulumiriza yamugamba yamupanga agweddalu ajje mu kanisa nga bamusibye enjegere amusasule sente empitirivu nnyo abagoberezi basobole okujja mu kyaki Makumbi mumala sente nga muziteeka mu kanisa mu bintu ebyekiyaayo erabike ng'eri mu Katonda ne mugula ebyamagero ne mupanga obujulizi buwanana abantu babuuse bannayuganda mulekerawo okusaba musabire waka abasajja bano bamanerenda babakwate babateeka ekitalya nalabyeyo mu comments bambi Mugisha webale nnyo okubeera n'omutima omulungi okulwanirira musumba munno nze sinza mulwanira aweereza Katonda alwanirire pulisiti we Katonda amusatulire mbuffe tusondere Makumbi ate bwe tugende wa Makumbi tulina kye twetaaga tugamba musabe Katonda Makumbi saba Katonda akujje ekitalya mbu Makumbi ali kitalya bateeka sente mu bantu abo abawa obujulizi pastor nze omumerikawo nze ow'abaana abazungu enzige yamuliddeko omutwe omwana oba bbaawo enzige ebyo basajja mmwe Katonda tebamuyambako Katonda yekola kati okuva lwe mwatandika obiteekamu ssente muyambeko Katonda okulabika nga akola nga si yakola mugwere ekitalya n'abalala babatwale nalabye abantu abagamba bambi Mondo gwasinga webale wamma okulwanirira munno omusajja yaŋŋamba ngweddalu ŋŋende ekatosi ku mwalo nnumeruma abantu simanyi mbeeko benkuba amayinja simanyi enseeka kasenti nno ndi mulalu bwe ntuuka ebutabika mpalampa eddirisa nziruke ŋŋende mu nnyanja mpalampa ekitoogo n'amubuulira engeri omulalu gye yeeyisa then ku nkomerero bamuleete ewa Makumbi akole fujja ayase TV amenye entebe mu kanisa Makumbi amubogolere mu linnya lya Yesu omusajja aterere ekkanisa ejjule kakati Makumbi beera ekitalya bwono ekirungi Katonda kye mumanyiko bw'aba yakuwa ekirabo bwe weenenya akikuddiza bw'oliva mu Petero bwe yava mu kkomera yaweereza Mukama musajja gwe sooka obeera ekitalya bw'onoova mu kkomera ojja kuddamu oweereze Mukama ng'ozzeemu amagezi tukooye obufere bwammwe mulinga baga nti okuweereza Mukama sente abasumba bali mu byalo eyo bakuba empala ebiraka bavuga eggaali ezivaako enjegere balina Katonda omunene tebaweereza bo ekizikwewoza okugenda ogende mu USA okukulabako nti wabadde USA kiki nga tolina kyogenda kukola US kubanga omusumba w'amaanyi alina okugendako US musajja gwe Makumbi bakusibe oluvawo nga bagamba ono omwana walampa abantu amaka nje ngende mu kyawandiikibwa tugende mu kyawandiikibwa politics awedde obudde bugenze ensigaza yidde ekika 10 ziizo waliwo omuntu omwe yaŋŋambye naŋŋamba bambi pastor weebale nnyo nze okutta ebayibuli n'ogiyuzaayuza mu maaso gange n'ogiyuzaayuza n'ogireka bulere nemugamba ndeka oli ayokya bayibuli toŋŋamba mbu nno njuzaayuziza bayibuli naŋŋamba si mu bubi nti kati bayibuli njitegeera bayibuli yali ennemye okutegeera nemugamba ekyo kyebalize Mukama era musabe akuweera eddala okubikkulirwa osome bayibuli ogitegeere tewali muntu atali mu bayibuli tewali mbeera gy'oyitamu etali mu bayibuli gw'ogaana bugaanyi kusoma bayibuli eyo gyekwata kyekitabo ekirungi okusoma buli lunaku nga bw'olya buli lunaku toyina kuzibya lunaku nga tofunyeeyo lunyiriri lukuyisa mu lunaku nga tofunye kya kigambo kikuyisa mu mwaka oyinza okusoma kati ekigambo ne kifuuka ensigo n'okiryako mu bbanga lya myezi gigyo mu maaso bayibuli namu
kati wano ngenda kusomesa Bayibuli njagala okwogera obunanfuusa obuli mu bakulembeze baffe Uganda. Yesu ekyamuleeta yasomesa nnyo ku kunyigirizibwa kuba yajja okuwolereza n'okununula abantu abaali banyigirizibwa ku mulembe gwe. Era enjiri ye yonna Bayibuli egamba awo n'abuulira Abafalisaayo, bakabona Abafalisaayo n'abawandiisi mu gavumenti ezinyigiriza abantu, abantu beekwata aba kategorize ezo 3. Era Yesu bwe yali ng'asomesa yaboogerangako basatu ng'abagasi: bakabona, Abafalisaayo n'abawandiisi, abo ab'obuyinza. Era wali yaboogerako nti banyigiriza abantu. Wano bayogera kirala ng'ekkalaamu ey'obulimba ate nayo ewandiika kirala. Babeera aba bamala kwegatta. Era Museveni akugamba bw'ati, nayise abannaddiini ne njogera nabo ne baŋŋamba nzijewo bbeero. Naye bajja kukwata omusumba makumbi bajjewo bbeero obeereyo. Naawe obeereyo. Ne gwe babanja tebamuwa bbeero. Nammwe mutegeere. Juzi bulijjo tubagamba omusajja atuwa obutwa tufu, omusajja atuwa obutwa, omusajja atuwa obutyo, gundi obutwa nga mugamba President Museveni is a God sent, yabaseemu first born, yabatidde omwana. Kati buli musumba kimanyi nti Museveni bwakuyita tolya, Museveni agaba obutwa. Bulijjo tukibagamba nga muwakana. Yamaze batta mu Gideon mulamba. Gideon mumumanyi, oyo mulwanyi wa Isirayiri. Ffe tujja bibagamba wano Yesu yali asomesa Abafalisaayo, abawandiisi ne bakabona n'aboogerako n'agamba bw'ati mu lunyiriri olwa 38 essuula eya Makko ey'12 olunyiriri olwa 38. Awo Yesu mu kuyigiriza kwe n'abagamba nti mwekuume abawandiisi abaagala okutambula nga bambadde engoye empanvu n'okulamusibwa mu butale olw'19 n'entebe ez'okumwanjo mu makuŋŋaaniro n'ebifo eby'ekitiibwa mu mbaga. Nkyasoma Bayibuli. Yesu ye yakyogera, mwekuume ng'abo abantu abaagala ebifo eby'okumwanjo buli bwe babeera mu makuŋŋaaniro ne mu makyaki. Baagala n'okutambula mu butale nga babakubira enduulu. Era obalaba awo we tubadde bagezaako okukulaga nti nno weebali bamaze okukola ebitasaana. N'ayambalira ddala n'ebintu ebimwawula ku bantu abalala. Ne bagamba maama Nabbanja wuuno abadde wano, njagala nkubuuze gwe ali wano, omanyi Bayibuli osobola okugisoma n'ogiswensula? Njagala tuve wano tugende mu kkuŋŋaaniro ne Nabbanja ajje oba Kiwanda ajje oba Lwabwoga ajje wakayanja naawe ojje olaba ani anaatuula mu maaso. Naye Lwabwoga atunda mitima gy'abantu. Lwabwoga omusajja mulunzi ayina ente, ayina embuzi. Ebibumba by'embuzi tebikola. Naye gwe wali olidde ku kibumba ky'omuntu. Naye ekyembuzi bw'okiraba oyiika n'amalusu. Lwabwoga si kyayagala, ayina akatale ka bibumba by'abantu. Naye olwaliro bwe tugenda mu kkuŋŋaaniro wakazimba mugalu nga Lwabwoga zze, nga nange nnina olunyiriri olumpi kyaŋŋamba bannange bampe ku kituuti ennamirembe nnyina ekinjo kya bw'ati bw'ayogera Mukama. Toyinza kutuula Lwabwoga waatudde, toyinza kutuula Patience bw'atudde, naye alina omulambo mu ttaka. Yesu bino yabisomesa n'agamba abo mubeerinde nnyo, wabula baagala nnyo okukubirwa enduulu. Bayite mu butale buli muntu ategeere nti omusajja wuuyo gundi wuuyo yayiseewo. Bagikaka na bukasi, abamu bamanyi n'okugipanga. Kakati mwe mugende, nze nja kujja ku 6 n'ekitundu kati kasita ntuuka buli kintu kyonna kiyimirire, ensi etegeere nti nno nzize. N'ateekawo awo bannamawulire, ye najja n'asasamaza ekitundu, ensi etegeere nti omuwandiisi abaddewo, Omufalisaayo abaddewo, kabona abaddewo. Naye Yesu agamba bw'ati,
amaze otugamba okubeegendereza. N'entebe ez'okumwanjo mu makuŋŋaaniro n'ebifo eby'ekitiibwa mu mbaga. Olwana abali ennyumba z'abannamwandu era abasaba ennyo mu bunnanfuusi, ababuuliza omusango ogusinga obunene, bali ennyumba z'abannamwandu bakola ebintu ebitali bya bwenkanya. Abo abasajja basobolera luli abaana abajja ewa Kayanja bagamba bwati Mwatani Ashrafu hani and Rashid Mwatani waliwo omwana gwe bagamba temujja kututanga bwe mwata Ashrafu ba Ashrafu bani temujja owulira kyo twagala Kayanja atusasule ate temututiisa temujja kututanga bwe mwata gundi nga ne gwe battaba mumanyi. Kakati gwe owulira basobolera ddala okutta omuntu. Waliwo omukyala juuze emukono yakaaba yagamba bba wange yafa yandika ku kibanja kino nga siina muntu abanja ndi namwandu bannange munyambe ekibanja kyange bakitwala ng'abaze okukitwala balina n'emmundu. Bayibuli egambye baliira ddala ebibanja by'abannamwandu bali ensonga z'abannamwandu ate nga be bakoozinze n'omuntu oyo okuba nnamwandu. Ojja gamba yafa siriimu. Kakati ani yamutuma siriimu ne weerabira nti Jimu Muhwezi yali ssente z'abalwadde ba siriimu. Omuntu oyo n'afa nga senga yali ali ku ddagala olwaliro maybe senga waali. Nina abantu bemmanyi twazaalibwa batugamba gundi oyo mulwadde n'olwaliro weebali batandika eddagala bakyaliwo. Nkuweeyo omu mukubulira erinnya. Emyaka gye mmaze gino emingi eginkutudde n'akawalaata nga nazaalibwa batugamba gundi oyo mulwadde. Era nga mulwadde iffe tulina omu ku kyalo n'okwewana yeewana agamba bw'ati siriimu tatta kasitoma. Siriimu tatta kasitoma. Bangi bazaaliddwa ne babimulangira ne bafa waali. Era ye ngombo ye kasita akubako omwenge mu ttama ng'agamba anti mwaŋŋamba era omuntu kasita afa ajja okusuza abafiirwaga ng'anywanywamu awo. Olumala okunywa ng'agamba nti mwaŋŋamba nze mulwadde siriimu tatta kasitoma naawe wummula mirembe. Ali ku ddagala. Kakati gwe bw'ogamba nga Jimu Muhwezi yali ebintu yanywa amataage n'alya ebijanjaalo n'agula ente empitirivu ennyo n'azigira n'agaggawala nnyo nga omuntu afudde lwakuba Jimu Muhwezi yalya ssente z'abalwadde ba siriimu. Abo abasajja si benkanya abo Abafalisaayo n'abawandiisi b'olaba bakwata ssente za Uganda eza NSSF ne bazitola ne baziinvestinga e Rwanda ne Kenya mbu ne Tanzania awo babadde balimba ssente ziri Rwanda bazitola ne baziinvestinga eri ne bagenda ne bakaaba IMF ne mutatuwa ssente IMF ne mugaana otuyamba nga bannayuganda basafaringa IMF nga muli babi NUP baana mmwe ne mugenda ku kitebe kya IMF ne mwekalakasa IMF etumme ssente. Abaana ba NUP temuyagaliza ggwanga nga temunnaba kusaba za ani IMF oba yeeyo International Monetary Fund. Bannange nasoma Mama Eben Ju International Modern Fund byebyo wulira Monetary Fund. Abasajja ne batusibako omusajja n'agamba bw'ati Kyagulanyi tajja kuyimbira wano yagana IMF okumpa ssente. Economy negwa tajja neyingiza NSSF ez'abannayuganda ezaabwe ze bakola mu ntuuyo zaabwe yazi investinze ebweru. Aba basajja bali ensonga. Bali ensonga. Obunnanfuusi obuli e Uganda muleka mbabwire ebintu bye Uganda byetabulatabula. Kati abasumba be bakola ebyendiga. Endiga ze byandikoze. Kubanga omusumba bw'abanga atwala endiga ku ttale endiga negendegwa mu malagala g'omuntu negalya ekyo kiwulikika omuntu omugamba nange anti endiga nnyingi kakati endiga tubadde tutambula tuti ente nekola ki nerya ku kikolo kye kya muwogo naye endeka kasasigama nti nekutudde ate eridde kino ekyokulusalusalo wembadde mpita kati leka nkisimbe tugire ate ente bwerya ku mmere okimanyi nti ente bwerya ku mmere ebala
naye embuzi bw'erya ku muwogo akaawa ekyo obadde okimanyi naye ente kasita ekulira emmere maama eyo emmere gireke egenda kubala enkuba ne bwetatonnya eyo emmere ebala ekyo obadde okimanyi nze ndi wa mukyalo nkimanyi era ente bwekulira muwogo togamba mujjemu osimbemu omulala liko oyo yennyini amere bw'anaagira bw'ati enkuba n'etonya ajja kubala kakati ate kubamu akafaananyi ekyo kiri nnomo ng'ente oba endiga yegenze neeri emmere y'omuntu kati abasumba be bali emmere z'abantu kati teeberezaamu ng'omusumba alina endiga zo ziri mu kkubo zitambula omusumba ali mu malagala agalya omusumba n'agwa mu musiri gw'amalagala n'agulya endiga bye zandikoze kati abasumba be babikola Yesu yakisomesa n'agamba bano abantu bazibu nnyo temubeesiga mubalaba kwambala amaganduula engoye empanvu era akugamba bwe mba nga najja ku mmisa ekyo kyosooka n'oteekawo eza mmisa $600 kakati ate olina okuteekawo benajja nabo abagundi bwe bati n'omugamba nja kuziteekawo kati tuba tulina kujja ssaawa nga 6 ng'emmere eyidde omumbo gwaffe ogw'emmere gulina okubeerako obutika obubaala n'omugamba omusajja wa Katonda byonna weebiri n'alyoka ajja ku mmisa n'engoye empanvu koddowa najja mu saaviisi pasita n'atuuka baatandise n'okwewa ebitiibwa bishopu gundi reveranda we nabo batungisizza zikoola abo bali ensonga z'abannamwandu bayibuli egambye bali ensonga z'abannamwandu bayibuli ebavunaana okuba nga ekibuga kijjudde bannamwandu ne bamulekwa naye ate tebakoma abo n'ebibanja by'abannamwandu babibba abafalisaayo abawandiisi ne bakabona abo biikubaana basatu okunyigiriza abantu wulira olunyiriro olwanamu olumu n'atuula okwolekeregwanika bino ebisigadde lukambyogere Yesu bw'amala okusomesa ebyo byonna essaawa y'okuwaayo ebiweebwayo nejja Yesu teyakayana kuba abafalisaayo n'abawandiisi baali babuulira dde enjiri ey'ebimu eby'ekkumi ng'ensi ebitegeera nga Uganda bw'omutegeera ebimu eby'ekkumi abafalisaayo y'enjiri gye babuulira essaawa y'okuwaayo ebirabo bwe yatuuka Yesu n'akola bw'ati jjukira ye atunula mu mitima Yesu n'asirika n'agenda n'atuula awali ekibbo n'abalaba buli omu z'ateekamu ne baleeta ssente ono n'aleeta ceeke oli n'aleeta biki ono n'aleeta ekibbo kya ffeeza oli n'aleeta n'omukazi omunaku n'aleetayo obuntu bwe n'abuteeka mu gundi Yesu n'ayita abayigirizwa n'abagamba oyo omukyala mumulaba yayambadde ebiyulise yabasinze okuwaayo ne bamugamba leka naawe abasinze atya okuwaayo ng'oli awaddeyo ceeke yagwe nagamba abalala bonna baleese ku bye bafissizza baleese chenji Katonda bamuwadde chenji bafissizza ne bamuleeterako buleetezi ate tebawaddeeyo kuba balina okuwaayo bawaddeyo lwa nsonga ndala naye n'omukyala awaddeyo mutima awaddeyo kyalina awaddeyo mutima ono yabasinze nebamugamba ye ono aleese ezitagula paani leka ate naawe n'abagamba oyo omukyala yabasinze okitegedde ate abo abasajja abo abafalisaayo okumanya nga bazibu nnyo bw'obaleetera ekyawandiikibwa eky'omundagaano enkadde bagamba bwe bati ebyo Yesu yabijjawo endagaano enkadde Yesu yagikyusa yagiggyayo naye ate ebimu eby'ekkumi byo bwe babibuulira babijja mu ndagaano nkadde Malaki 3:10 yo si ndagaano nkadde eri bajjayo biba defendinga ate no mu ndagaano empya nga Yesu abasomesa ekyo tebakyogerako bakugamba bwe bati Yesu yakugamba omuweereze n'omutima gwo gwonna n'obulamu bwo n'amaanyi go gonna kati amaanyi go gonna kitegeeza ssente zireete zonna ate amaze okukubuulira eri enjiri n'omutima gwo gwonna ne byonna ne ssente zo zonna zonna naawe n'ozisitula n'oweereza Mukama ne ssente zo zonna Mukama ayagala mutima gwo gwonna
baneka mbabuulire kituufu luno olutalo lw'obutuukirivu lwe tulimu luzibu nnyo okutambula mu butukuvu n'obutuukirivu naye tugezeeko tulwane kituufu tuyinza obutaba batuukirivu naye ekikulu kirigunye kiti bw'onootegeera ekituufu ojja obeereko ng'olina w'olaga olugendo ne bwe luba luwanvu kakati nga ffe abali e Bulaaya wamma mmwe beŋŋamba tewali wasobola kulema kutuuka waayi ogenda wa Mr. Google bagiyitaani nonteekamu ŋŋenda bwe wati ne bwe wati egenda ekugamba kati ekigambo kya Katonda kyekyo gwe kasita oteekamu gundi ekutwala GPS simanyi GPS taani agamba atya waliwo akoogera gundi osobola okukateekamu nga koogera osobola okukateekamu nga nga kakudirectinga 3 miles away there turn to the left and now kilometers 6 turn to the right now go straight tonnaba kutuuka kuweta kakazi nno kati kasitoyitawo nga togenderedde kakugamba okay kale era weeyongereyo tunoonye ekkuba eddala naawo kakati turn to the left and again to the left naawo meters 6 mu maaso to the right kati ekigambo kya Katonda ekyo kye kituyambako kyova olaba bw'oba tosoma kigambo kya Katonda ogenda kubula oyitewo nga toyina bwodda tetukyakaayana na byakutambula wano tetukaayana era omuntu otuuka mu zino ensi n'ogamba bannaye naasobola okuvuga takisi wano enguudo ziyina egundi waliwo olubuuka mu bbanga waliwo amataawo enguudo nga 7 n'obuuza kakati ono gy'alaga amanyiiwo ne bw'ojja leero osobola okuvuga wadde emmotoka enguudo zikusobera amayumba gafaanagana emiti gifaanagana muve ku byombo by'omugamba mbu omuvule awo awali omukyala ayo kyakasooli bw'okkirira ekyemmanga awo waliwo atema ennyama kati bw'osanga nga bukya baagiggadde n'osanga nga n'owakasooli teyayokeza owedde GPS ebuze wano si we bakola gw'oteekamu buteesi nti wa namuŋŋoona kulabamba kiwedde ne bw'oteekamu ng'oli ggulu n'oga nti ogenda namuŋŋoona kulabamba bwe baba nga baakiteekawo tebakayana GPS ekujja eggulu nekuleeta paka ku Northern bypass negamba kati naawe yambuka mu ttaawo eryo kakati kikaaga kyokka miles eyo yarabamba ku ddyo n'otuuka ku labamba ng'ovudde eggulu mwana omusaaga ekigambo kya Katonda kyekyo kye kituyambako kati tuna bwe tunaatambula mu nsi nga tetutegedde ekigambo kya Katonda nga tetukirina ogenda kubula bwe tujja wano okwogera omuntu okujja ne tubuulira ekigambo era sagala muntu agambe nti nno nyina omuntu gwenkolokota nedda waliwo enjiri gye batubuulidde ennyo waliwo enjiri gye baatukweka kati naye twagala tugibuulireko tugiwulire abantu nabyo babimanye kubanga yensonga lwaki buli muntu awulira enjiri gyembuulira agamba ebyo byawandiikibwa biri mu Bayibuli oba omwana ono yakuba ono omwana yafuuka tamala emirundi omwana yakuba obutabo n'abuyita Bayibuli kyova olaba nkugamba downloadinga Bayibuli ate tolina Bayibuli gy'ogenda kusanga ng'asiima wire ye yagikuba genda ogule hard copy oba soft copy obikulola oba byensoma tebiriimu ebyo tebabibuulira era omusumba bw'asanga ng'agamba bakabona abali ez'abannamwandu nga waayitawo kuba alina omusango mu kkooti ogw'ettaka lya nnamwandu awo ng'agamba bwe naabuulira awo bagenda gamba nze yali ettaka lya bannamwandu awo nga gyakubuulira weereza Mukama n'omutima gwo gwonna ne ssente zo zonna kakati leero ate twajjiriddwa COVID senga oxygen eyo Mukama abadde amukuguza buguza bwe senga abadde amukuguza buguza wali muwadde meka egyo emyaka gy'omazeewo kati olwo bw'okwata kakadde n'okamuwobeera omuwadde nnyo Mukama aba muwadde nnyo akakadde kati njagala y'abasajja abaasiba ennyama abasajja 5 n'akakadde mwenanne mwanguwe nga tannabajjako oxygen n'olyoka okuba ewaka maama gundi tunda ente eyo nze ngenda kuleeta ebbaasa tuwe omukazi nagamba lwaki tutunda ente sirika senga Mukama yali atuguza oxygen gwe senga wooli ng'ente mugitunda ebyo babalimba Yesu yagamba oli eyawaayo ekinusu
oli yawaayo obutundutundu bwe yali alinawo oba yasaka busasi ne bamuwa obwo n'agamba kambutwale mu maaso ga Katonda kuba bwe nnina. Waliwo eyafissa owa cheeke yagamba kati ngenda ebintu ebituukira wano yiwala engenda giwako obukadde 5 akawunti kusigaddeko mmeka? Kusigaddeko emitwalo 7. Muleete cheeke. N'awandiika cheeke n'afissaako ezinasasula mu URA. Bayibuli egambye abawandiisi abo tubeegendereze. Baagala nnyo bakubira endulu n'okubatuuza ku mwanjo. Naye ng'emabega balidde ensonga z'abannamwandu. Yesu enjiri yonna gye yasomesa, Yesu ebintu byonna bye yayogera, yajja okununula omuntu oyo yali anyigirizibwa amateeka. Omuntu oyo yali abuuliddwa ayamba. Yesu gwe yajjirira. Kyova olaba omusumba bw'atabuulira njiri kuyamba bantu abo. Yesu yajja n'ayogera bw'ati, bannange siina kye nnina. Nze siina kampani nti mbawo emirimu. Siina ministry nti nze nkola mu internal affairs nti ngenda bawa passport mugende mukole. Si nze nkola mu microfinance nti ngenda bawa loan. Omwoyo wa Mukama ali kunze antumye mbawo ekigambo. Mmwe ab'emitima egimenyese njiyunge. Ekigambo kiyunga emitima. Abasajja ba Katonda ne bwe mulaba tubeesibako nnyo bannange tetubabanja bingi. Tetubabanja za myoga. Ez'emyoga bwe bazitumma tetugenda wakazimba mugalu. Gye tulaga tumanyiyo. Omwoyo wa Mukama ali ku mmwe. Mwagano omukozesa kiyabatumira okukola. Bayibuli egamba yabawa kigambo. Tukimanyi nti yabawa kigambo. Tetubabanja masomero. Tubabanja okwogerera abo abanaku. Bayibuli egambye ate mmwe bennyini mmwe mulidde ensonga z'abannamwandu. Bannamwandu bakaaba. Abatalina bayamba bakaaba. Njagala mbuuze senga Inter-Religious Council era etula negamba naye Museveni nedda. Tuzze ku sayidi eno. Abaana abo siba bange. Seggirinya oluma waaki entobo z'ebigere. Envunza zamuluma dda musajja wattu. Omukakkanyeeko buli kiro oba omusunisa magalo oba omufumisa kampasi eno ey'omuseeti ani bakayita batya kana akala divider waliwo akantu akaliko obugundi bwe buti eno neeno oba amufumisa divider oba amufumisa biki teri amanyi. Singa Inter-Religious Council etuuka negamba nedda ekimala kimala Museveni nedda naye ebyo tebabidiscussingako. Nabo bajja okudiscussing ekintu ekirimu ssente kwe banaalira nga Museveni yabawadde ne budget ate. Waliwo omuntu yansindikira akantu nga yaserwadde agamba serwadde omusajja wa Katonda amanye ekintu ekiyitibwa obwenkanya yagamba bw'ati. Nze neewuunya abantu abeesimba ku Museveni. Museveni agenda okutuuka mu kalulu nga yakalya dda. Aba yakalya dda mugenda okujja nga n'omuwaana amuwaana. Serwadda onnuma nga Lukwago bwa nnuma ndabira ddala Lukwago ng'agenda okufuuka Katolo Bwama. Oluguudo Lukwago lw'okutte ogenda fuuka Katolo Bwama nkubuuliridde wano Lukwago nnuma. Kojja wange nnuma. Kojja nnuma naye simanyi kye naakukolera. Jjajjange Lukwago nnuma. Ebukojja bankima Lukwago nnuma. Naye serwadde nnuma. Serwadde nga yeewana ne ku kituuti. Mwesimba ku Museveni. Museveni ali akalulu nga tannakategeka. Okitegedde? Ate ne Museveni nagamba nagenda okgenda mu kalulu nasooka kuyita bannaddiini ne mbabuulira. Kwegamba abamu ku batubonyaabonya be Bafalisaayo, bakabona n'abawandiisi. Bayibuli egamba bweti batugamba kirala naye ng'ekkalaamu ey'obulimba naye ewandiika kirala. Basajja mmwe Mukama abalaba mujja kusasula wamma Mukama abawa omukisa. Njagala tusabire mu bigambo ebyo naye nziramu kino abantu abali e Kenya nga ddala wadduka kunoonya bubudda mu dduke wazaara ate bwe weekwekabulira ddala
abali e Bulaaya nga Zahara yali komendinga omuntu ne bamuleeta mumuteeke mu karantini mumusoke mumwekenneenye mulabe nti ka virus kamuweddemu, otherwise you're in for it. Mbabuulidde His Excellency abyogedde, tewaliyo wa kimotoka gwe bawa gundi ng'ava Tanzania ekyo bakulimba byonna biva Kenya. His Excellency tayogedde ludda Kiggojja gamba mbu nga bava e Rwanda, Kenya si Congo, Kenya. Ebyo Kimbugu byagamba mbu bagenda kugula emmundu bituufu ku ground wali e Kenya waliwo Zahara era waliwo abaana ba NUP be bakwasa ku mmundu nyiza no bababuulira amanya nga babalimbye ng'abaana kubanga abaana revolution bali bagibaddemu ne bawulira obusungu bababya akalulu bano babaleetedde ekituufu nti tugenda kukwata mundu. Nze muntu omwalire do kwate mundu naye nga Zahara si yagimpadde, nze ndire do kwate mundu mbabuulira. Abaana baali bwe batunga nga bali ready ne babakwase mundu e Kenya nga za kiwaanyi. Era mujja kulaba olumu mu kkooti nga bakwetera ekifaananyi kyo wa NUP akutte mundu temuwakananga biri Kenya awo. Ticha Lumbuye yayogera ebintu bya kanso wa Mary. Oyo father oyo Mugisha yamuwoninga dda. Father Mugisha, Father Chibi, Ticha Lumbuye naye bannange Lumbuye Mukama akutukuumire. Lumbuye Mukama akukuume ate akusumulule. Kiki ekiri wano Lumbuye kyataayogerako? Kiki? Wama Ticha Lumbuye ffe tugoberera bigere ebyo, tugoberera bigere ebyo. Mukama atuyambe wama tubuulire enjiri gye wabuulira. Wasimba wazi enjiri ku lwazi. Ne kanisa y'ebyobufuzi wagisimba ku lwazi n'amaanyi ge mu State House tegali giyinza tegali ginyeenya. Yesu yagamba Petero ene kanisa gyensimbye ku luno teri Besigye ali awa agiyuya naye tajja n'amaanyi ga Besigye tegajja giyuya ne bwe yaneegatta ne Museveni temugenda kuyuya NUP mbabuulire mwena mugenda tukongokako kuba bonna enkuba gye tubakuba tebagitegeera. Bali mu byabwe ebyo bye beekolanga bwe biti ne baliteekawo abayeekera baabwe ne bakuba bannayuganda bomu ne bagamba tulina ebyo twabivaamu kati tuli mu byaddala buli kyemukola tukiraba ate twaba stadi nga mwembi tubamanyi Besigye tukumanyi ne Museveni tumumanyi buli kyemuleeta tukiraba. Bannanfuusi mmwe katusabe Katonda wa Ibrahimu ne Isaka ne Yakobo tukwebaza olunaku lwaleero Mukama. Tukwebaziza olw'ekigambo ekiramu ky'otuwadde Mukama. Mukama Abafalisaayo abannanfuusa abo Abafalisaayo abawandiisi ne bakabona bali ensonga z'abannamwandu. Mukama obabanja obavunaana okubanga eggwanga lifuuse ly'abamulekwa ne bannamwandu bayingi wadde mu ggwanga ng'ensonga eva ku bo mbuno batukwasa amateeka. Mukama labayo waliwo ensi nnyingi ezirina amateeka gaabwe nga gali ku mitima. Bungereza terina constitution. America terina constitution. Ebyo byama constitution babivaako dda. President akimanyi bumanya bisanja 2 ngenda ate ne bwe bandiira mu kisooka ngenda. Trump yaweta. Ndegana eri mu mitima. Abantu baganye tuula. Bwe bakwongera ekyokubiri kifuge. Naye ne bwe bafuze bulungi todda senga Clinton kwali. Senga Obama wali. Obama yagamba ne bwenkomawo kati bampa. Naye bannange mundeke tewaliwo amendment simanya amending za constitution za biru no yatuula. Obama yatuula ne bamugamba wandikomyewo nga abaddugavu bagamba gwe waffe tuliddamu ddofuna omuddugavu komawo ffe bangi ffe tugenda kukuwa gikwateko. Omusajja yagaana naye waffe buli ssaawa bali mu amending batusibako amateeka amawandiike tofuka wano bannayuganda ne bafukawo tuyiwaawo bisasiro ne babiyiwawo amateeka amawandiike tegalina kye gayamba. Buli ssaawa amending za biiro za constitution za amending amateeka amawandiike ga kikoligo amateeka gadda mu mitima. Ensi ezitalina constitution ziri mu mirembe. Weebale nnyo Mukama ne Katonda kyeyava agakyusa n'agatuteeka mu mitima kati amateeka bubeera buntu. Ofuze banne emyaka 35 ate obafuze bubi bakusonyiye bye wabakola genda olunda ente ezo.
Ettula otufuze bubi eggwanga lyaffe olifuze bubi genda nga bw'oyagala abaana bo tugenda bakuuma naye n'abaabanno baveeko tuule lwakitula mu buntu ensi neetambula yagala abaana b'abanno nga bw'oyagala ababo bayibuli yegamba yagala mulirwanaawo nga bwe weeyagala yagala abaana ba munno nga bw'oyagala ababo bakuuma abaabanno n'obatta n'oyogera n'okwogera. I'm going to crush Zebaganda. One day they will crush your DNA. Kijja kutuuka olunaku lumu ng'abadde agoba kati gwe bagoba. Kaka yabonyaabonya abaana b'abantu ennaku ezo namuwulira agamba over bannayuganda wali wangoba they want to kill me. Anytime they will kill me, Ugandans mukimanye they are going to kill your kaka. Let them kill your kaka. Olunaku lujja kucyange yali agoba gwe bagoba. Olunaku lujja kucya mbabuulira abanyankole bwe muliba mutunda enjeyo sigenda kutunda enjeyo. I'm not part of you. Uffe waliwo abatakoze fujjo ate si banyankole bonna. Abanyankole tetuli mu ebyo bintu. Ababikoze bwe muliba mutunda enjeyo n'ebbogo yaffe tetulibaayo. Muyigire ku baabonyaabonya bannayuganda abaali ab'amaanyi olwaliro batambuza menvu batambuza njeyo za mukonzikonzi bamakinga sure nti oli kati mukonzikonzi amuyiwanga nasala ebbeedi gwe mulimu kutunda njeyo za mukonzikonzi awo siribeera paati kummwe basajja mmwe muli batono ate tubamanyi. Mukama olunaku lumu watuula mu ggulu n'okola ddiiro n'ogamba kansindike Akabu era Mosigiriyadi agwe. Kolo Akabu n'agenda n'agwa. Yakola obukujjukujju Mukama Museveni abonyaabonyeza bannabbi bo ne yeekolera bannabbi ababe. Ng'era Yezeberi ne Akabu bwe baakola baakuriyetinga bannabbi abaabwe bannabbi ba Bayaali. Ne bakakana ku bannabbi ba Katonda ne babaliisa akakanja. Abamu ne babatta, abalala ne babawaŋŋangusa, abalala ne beekweka, ne batuuka okwekweka mu mpuku ne balyanga akawunga n'ebijanjaalo okumala emyaka 3 n'ekitundu. Mukama ebyali ku mulembe gwa Akabu tubiraba kati naye njagala obonereze Yezeberi oyo Mukama gwe yabonereza Kataha ow'omulembe guli bonereza Kataha omukazi oyo akyusiza bannabbi ba Katonda n'abaliisa ebikajjo. Omukazi ono Yezeberi Mukama kye wakola Kataha oli ow'omulembe guli kikole Yezeberi ow'omulembe guno anti byakyuka oli yono nono yoli. Mukama byonna obisobola kye wakola Akabu n'omuwambusa era Mosigiriyadi era nga yeewaga okulwana simanyi mulwanyi akutte eggaali ly'embwa alina SFC agenze kulwana. Bayibuli egamba ne bamuba akasaale mu buyungiro bw'ekisipi eky'omukifuba kiri kye twasoma waliwo obuyungiro awo Katonda bw'aba akuwaddeyo. Bayibuli egamba ne bamukuba akasaale mu buyungiro bw'ekisipi n'abulidinga enjuba yali egoloba Akabu n'afa. Mukama olukwe lw'okutta Akabu e Uganda olina oddubeeramu tukusaba olubeeremu Mukama kubanga Mukama oteekwa buteekwa okusinziira ku maziga ga bannayuganda ge bakaabye. Toyinza butabonereza Museveni. Mukama toyinza butawa bantu bwenkanya nga waleeta Yesu n'afa n'ayiwa omusaayi gwe ng'alwanirira bwenkanya. Oyinza obutabukola Uganda. Oyinza obutabutukolera ku mulembe gwaffe guno Mukama nga wabukola ku mulembe gwa Dawudi ng'akoze obutali bwenkanya n'ayagala muka Uliya n'amutta n'atta Uliya n'omuwa ekibonerezo naye omwana we n'afa. Bingi nnyo. Oyo Dawudi agendako ne yeegiraagira okubala abantu n'aleeta Dawudi yamala gwa mu mikono gya Mukama kwenenya nga Mukama amugambye salawo kimu bakazi bomu bagabule babatwale. Kisobokera ddala Katonda asobola okukwata muka Museveni n'amuwa Profesa 10:10. Yesu Katonda yagamba Akabu Dawudi ngenda kukwata bakazi bomu bagabule nabo babaagale ng'olaba 10:10 abatwale. Katonda akisobola. Mutemusoma Bayibuli. Mukama oyo Katonda mwenkanya. Tojja kutabana b'abanno gwe ababo bonna obakuume babeerewo nga balamu obalabeko nabo bajje envi. One day
olifiirwa n'olemwa n'okuziika olifiirwa nga toyina kukubagiza bayibuli yegamba nga tosobola nakukaaba bayibuli egamba muliremwa n'okukaaba muli bulwa n'aba bakubagiza oliremwa n'okumunaazaako wabula mukama webale kutuwa bayibuli naye yonna tugenda giraba ng'etuukirira e Uganda mukama tujja kulabako ku Akabu ng'atonnyesezza ate tujja kulabako ku Akabu ng'agudde tujja kulabako ku Sawulo ng'agalamidde ne Yonasaani olunaku lumu mukama oli Katonda asala amazima mukama yimira mu nsonga za Uganda osala amazima mukama oli Katonda atalya nguzi oli Katonda atalya nsonga za bannamwandu bakaaba e Uganda nina wano omukyala nnamwandu eyabula obwenkanya baawe yafa nga mukozi wa gavumenti ne bamumma ne ssente za baawe simanyi NSSF simanyi biki ebyo simanyi akasiimo ka biki ebyo ne babimumma kati omukyala ali mu kiyumba nga mwami we yali mukozi wa gavumenti omunene omukyala ali mu kiyumba yali tamanyidde ennaku naye ali mu kiyumba basajja mmwe mwali ensonga za nnamwandu oyo naye Katonda omulungi ow'ekisa ali nammwe bannamwandu bammwe tuli balabako nga balinga nnamwandu wa Amini twalaba nnamwandu wa Amini ng'agamba ebintu bya bba wange baabitwala juzi tulaba wa Maria Mungu ebintu bya bba wange n'abammwe byammwe bayibuli egamba nti ne bakazi bammwe n'ebintu byammwe ali bigaba Dawudi abuuza tewaliyo yasigalawo y'omu nnyumba ya Sawulo tumukolere ebyekisa tumuddize n'ebyali ebya Museveni era omuntu aliisa statement eyo mbwazzaayo gundi eyo hamutawazi mu mikono gya Museveni alitulaba neera bwe bagenda okunoonya basangayo mulema ku luno tebajja kusangayo yadde omunyu w'omwenge kubajja kuba yafa weebale nnyo mukama basajja mmwe mubonyabonyeza Uganda mukama ajja tuwa obwenkanya mukama tusabidde Father Mugisha yingira mu nsonga za Father Mugisha mukama gwe yayingira mu nsonga za Eliya ye n'asurvivinga mukama yingira mu nsonga za Father Mugisha kubanga akuweereza abaddewo ku saidi y'abantu abanyigirizibwa Sempijja minister yali mu kintu kya Father Mugisha yagamba Father Mugisha ye yamuleetera okugwa nti Father Mugisha bwe bamuwa akalulu yakola bw'ati temutawana agenda mu bbaafu mulondere wano nze nonze ni yupi mbu gundi Sempijja kye kyamuviirako okugwa omuntu ali emabega w'ebintu ebyo byonna ebya Father Mugisha Sempijja minister bayibuli egambye mwegendereza abantu abo abawandiisa abafalisaayo bannanfuusi nnyo asobola okusibako nti wasa omuntu yafiiridde mu poliisi bayibuli girabe eyimirira weebale mukama ku lw'ekigambo kyo tusabidde kanso wa Mary mukama kanso wa Mary muwa obulamu mukama kanso wa Mary muwa obulamu tusabidde abantu abalwadde bonna waliwo omukyala yalwala kansa mu bifo by'ekyama nkusabidde mukyala gwe mu linnya lya Yesu kansa ayina okuwona nsabidde abantu bonna abanyigirizibwa waliwo alumu omugongo waliwo alumu amagulu waliwo alumu embiriizi waliwo alumu amagumba gonna gamumeketa mukama bonna tubasabidde tusabidde Princess Bagaya mukama tukwebaza Bayibuli egamba nti n'abakadde baza bujja ng'empungu muzze bujja mukama oyo Princess mukama wangu ayagala ba Princess kubanga abo bawalabo oli kabaka w'abakabaka bawala b'abakabaka ne batabani b'abakabaka mukama obeera nabo oyo omukyala muzze bujja mukama jjukira Tooro lwe yabeera mu crisis omukyala oyo yayimirirawo nnyo ku lw'obwakabaka bwa Tooro muwe ekisa mukama omuwonye olw'ekyo mukama n'abantu bonna abanyigirizibwa bangi tetusobola bamalayo naye buli omu mukama anyigirizibwa waliwo wano omwami yalwala pancreas yalwala afuisa omusulo gumuyitamu buli ssaawa gumuyitayitamu tukusabira mwami gwe mu linnya lya Yesu mukama ekyo nakyo akijjewo akulongooseze ddala mu linnya lya Yesu mukama abantu bonna basinkane abalina sukaali abalina kansa abalina siriimu abalina ebirwadde ebyenjawulo ebisuubira okuba mbu tebiwona kati mukama tukwagala wano owonye ebyo ebibadde tebisobola kuwona abantu byebagamba nti tebiwona mukama ebyo byoba owonya bino ebya panado leka bagende bamire panado mukama naye biri ebitaliiko ddagala kati mukama byoba okola byoba owonya mu linnya lya Yesu
kitiibwa n'ettendo tubikuddiza mukama tikyalumbuye tumusabire gyali beera naye mukama omusumulule mukama gw'olina ebisumuluzo by'ekkomera osobola obudde okukyanga omuggulidde ekkomera lumbuye n'afuluma ate n'omukulembera na bulungi nnyo oli mukulembera n'omutwala w'oyagala abeere mu nsi eri seefu era mukama lumbuye tukola bwe tuti bw'abanga bw'ava mu kkomera ettaka tasobola kusavaivinga gira omukuumirayo bw'oliba otuuse ng'omugjayo ng'omutwala mu kifo ekiri seefu omugjeyo omutwale ng'ali seefu mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda ayinza byonna ekitiibwa n'ettendo kubanga tubikuddiza kubanga kye tusinga okwagala bwe bulamu bwa tikyalumbuye alina okulya ku bibala by'entuuyo ze Hussein Kyanja alina okulya ku bibala by'entuuyo ze alina okulaba ku Uganda empya Kanso wa Mmere alina okulaba ku Uganda empya mu linnya lya Yesu mukama ekitiibwa n'ettendo tubikuddiza era tugenda kugulumiza ennaku zonna ez'obulamu bwaffe amiina Katonda omulungi ow'ekisa abankuumire abanjagalire tusisinkane enkya nate essaawa ze zimu ebintu bya Faaza Mugisha emabega waabyo waliyo Sempijja najjano ne mbagamba Sempijja ali mu bijambiya era bwe baatuula ne babimalawo najja ne mbagamba ebijambiya biwedde mukyawulirayo gwe batema e Masaka abali mu bijambiya nze nabamanyira abababuulira ab'e Masaka bwe mutasooka kukuŋŋaana kutema bitooke bya musajja oyo mu mugobe ku Masaka ebizibu ate mugenda gamba omwana inciting violence ekizibu ky'e Masaka Sempijja gundi ye yavaayo bamwine kati mwina Sempijja yeefuula omutuuze wammwe abantu bedda baali bazibu nnyo simanyi UPCDP bakutemera ebitoko budde ne bukya nga bakugobye ku kyalo Sempijja mu mugobe Masaka yali emabega wa Faaza oyo era amanyi n'ekintu ekyali ku musajja oyo ekyamuleeta agwe mu kigo kiki ekyamuwalampya agwe mu kigo omubbi akuba eŋŋombe omubbi w'emmotoka akuba eŋŋombe naye mwe mulowooza tuli basiru mukwate Sempijja mu mukuulemu empale mujja kulaba Masaka ajja kutereera mukama bawo omukisa tusinkane nja ebyo mbyogera nze ASP Asiimwe Wile owa Bible and Politics I sign out omwana waffe luli nabagamba ebifaananyi byali tebivuddeeyo bulungi bazzeemu ne bamukola ebifaananyi ebipya ebivuddeyo bulungi kati dokita waffe agenda bisoba bajja tubuulira then nja kudda mbabuulire biri byatankanamu ne bitavaayo bulungi soka tulinde report nja kugibabuulira anytime Katonda omulungi ow'ekisa abanjagalire mweraba sigadde nze Esdras Mowere bye